Mwasize mtia baganda bangeyo na jemisizi lukubanga atempozi Mugwela Lifestyle Nzee Salina Sif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mwebali nyo kubanga Mugwela no kubaye yonga mugamba. Hey, fewe tuli na fetujia kubira umulimbira. Kakati, omwalo no Brisher Kash kwa sata mpozi ne Chris Evans chibabala chona katonda ya singo kubanga achimanya na kuzino tebatengana. Songa ate enfa yomu imbi Napoleon ononga yamanyika nnyo kayimba kakamu mane mujenku myebiri yedalikiriza kubanga ebadde tetegerekeka bamusanze munju mu yafiride. Songa ate King Saha agambye abavubuka banange muve ku njaga muve kubitamiza obulambu bagondere. Kakati enaku zino Brisher Kash ko certain pose Chris Evans walwe ngambe ziraga nti bandiba baina music business jibabala chonna cheri katonda yasinga okubanga akimanya era nabo kenyi bayinza okubanga bakikunnyonnyola ne just okusinzira ku mbeera gye balabikiramu n'okuba nti tebatengana balabikira wano na wali kyandibanga bano bayinza okubaako ne project gye baliko gye babala nga yandiba ya music kubanga ekigatta bano kiyinza okubangira kirimu ati olw'ensonga nti Chris Evans mumanyi nti musajja muyimbi era muyiiya. Songa ate n'akawala kano ka Brisher Kash nako oyinza okuloza nti kayinza okugwa side olw'ensonga nti munange ebintu bye kakola ku mikutu egyo gya TikTok abantu babinyumirwa era babiwoomerwa era kayina abagoberezi kosa n'abawagizi bangi. Kakati ensonga nti olw'okuba nti balabibwako bonna mu bifo ebitalimu bagamba nti bandiba balina kirabala wekiri baayo muli kiraba ate era wekitali baayo era tuli bimanya kubanga muna ebiri wansi w'enjuba tebyekweka mubikola babiri ensi n'ebimanya oluvannyuma naye ekikulu mukyo katulinde kye batufumbira oba si ekyo munaye nga bamukwano bukwano nakyo kisoboka omanyi oluusi munaye abantu tubaake ate endowooza zituluuza ezisukkawo bantu basobola okubanga munaye bamukwano bamukwano nga basisinkanye ng'olifaani wa munne hey, nibabira uwe bacho. Eyo nga mvuddeyo. Kakati waliwo muyimbi yavudde mbulambu enseno. Ndoza mwamutegeddeka abamu. Muyimbi Napoleon, muyimbi yamanyika nnyo kayimba kaka Momane. Momane akayimba ndoza simanyiwe kayimba. Naye nga nakawulirako. Naye nga kagenda bwe katyo. Kayimba abakyala bali bakagala nnyo. Kusano kuba nti atere ebiseera ebyo. Zizimu kweze zaaliwo nga zikuba. Muyimbi na manya gana matufu oba erinya lye genyini nyini ga Innocent Asimwe. Innocent Asimwe munange myaka ejo yagenda maso nokubanga akikuba yali ava side ze yejinja yasobola okubanga ate yegatibwa ka bavubuka ebali ya sent nibazirya nibachusa abachala kosano okuchakala naye munange obyagenda byononeka na munaye bisende zo kuyimba zigwao bwatu yasobola okubanga atendoza afunamu obuzibu natandika n'okubanga akozesa ebiragalagala omanye ebiseera ebisinga abantu bwe bati bwe bafuna ku kasente oluusi nga kazze mu muzindo bakakozesa okunywa omwenge omungi okubeera n'abakyala ab'enjawulo saako oluusi n'okozesa ebiragalagala. Kakati naye ndoza y'omu ku abo abatambulira mu mbeera ezo n'okuba nti ate bafuna groups ez'enjawulo naye oluvannyuma tebyamutambulira bulungi era ebiseera ebyo yaliko ne mu rehab kugamba abife bibukunganyiramu abantu abafunye obuzibu ebiseera ebisinga bubeera ku bwongo oba ku mutwe n'amalayo kwebbanga naye n'avaayo n'agendako ne mu kibiina kino ekigenda maaso n'okubanga tempo kirwanyisa abavubuka okubanga tebakolesa biragalalagala ekya anisebunya ekibiina ekyo bakiyita ndoza drugs apana wemba seerabidde naye ekibiina ekya anisebunya kikungunza nnyo abavubuka okubanga tebakolesa biragalalagala era bangi nnyo bagenze maaso n'okubanga bakifunamu nga babuulirira n'okubanga tempo zo bakansulinga mu mbeera eyo. Kakati n'omuvubuka ono yasobola okubanga tempo zo agendayoko era nga alaga nti ayagala kuddamu kubanga ata asitula kariya ye naye ebintu byamutambulidde bulungi bw'ati yasobola okubanga tempo zo asangibwa mu nju ye mwasula actually ku Ntebe Road ndoza Ntebe Road ndeje amanye ndeje Ntebe Road ndeje Namasuba ndeje Rufuka ndeje Rubugumu ndeje Kanaba Ruga wewe tupaka Kanaba eri. Kakati mvubuka ono gye yadage na maso n'okubanga wangalira
na ye bamusanze mu nyumba na munange ebintu tebyamutambulidde bulungi nga omutonzi we bwatu yagenze maso n'okubanga amuyita. Kale nno bwatu yavudde mbulambu ensendo na ye kusinza kuba mbadde okumpi banaibabe n'abalala bewunyiza nnyo kubanga munaibadde tebakisubirira kyabeekanziza. Kale eyo nga nvuddeyo kitalo nnyo ekyomimbi yo Napoleon. Eyo nga nvuddeyo King Saha y'omu ku abo abayimbi abadde nga balabulwa okuba nti balina okuva kukozesa ebiragalagala ku saati empozi n'ebitamiiza. Naye alabika ndowooza advise z'abantu yagenda azikwata mpola mpola era ennaku zino kigambibwa nti alabika yeesonyiye ebintu ebifaananako webityo. Era y'omu ku abo abagenda maaso n'okuba nga ate empozi bakubiza avuuka obutakozesa biragalagala. Era eyo statement yagikoze yagezaako okugamba avuuka bannaye temugezaako kukozesa ebiragalaga bibi bijja kuba nga biboonoona bijja battira kariya n'ebintu ebirala. Kale kiwa amaanyi n'essuubi singa anaabanga ddala kituufu ensonga ezo azikwasaganyiza bulungi ng'ebintu ebyo abivuddeko ebitamiiza. Otherwise munange omuvubuka ono ebintu byali tebimutambulira bulungi. Kakati awo nga nvuddewo ate Kiragashumba Kiragashumba yatugambye yakuŋŋanyiza obukadde 3-5 okuva mu birabo bya birthday era ng'obukadde 8 bwavudde wa Abrahams. Ee, byadde bigambo bye era bwatu yagenze maaso ku mikutu gye gya social media n'abitulaga n'abituwandiikira agamba naye mukole emikwano emirungi ate emigagga ndowooza kyandagezaako okutegeeza nti nze nfunye miliyoni 3.5 mu birabo bya birthday ne buketi z'ebimuli 15 agamba kakati gwe ku birthday oba ku mukolo gwo gwonna kiki ky'ofuna okuva mikwano. Kale bwatu yatulaze level ne class ekibanga ddala kituufu ekituufu ekyabadde. Ee, mukole emikwano emirungi oba mukwane emikwano emirungi. Jukira nti ono ennaku zino akola ku NBS after 5 ndoza ennaku zino we bakwasaganya. Naye nabyeko namawulire amalala ate mukozi munne ku TVM ya NBS MC Kasimir ate ye bamukuttenemu k'omusajja era wetuogerera kati ali mukuwere nemba najo. Si birungi, si mawulire malungi. Yabegayiridde bannaye mu nsonyi we temundaga temundaalaasa ng'ebintu tebikyasoboka. Era bwato ne bamulaalaasa ate kasita munaibijja mbawulire. Kale twewale nnyo okubanga ate mpozi tugwa mu nsobi ezo ne twewala ekintu bwenzi n'ebintu ebirala bifaanana bwe bityo. Nze salina sifa kumata kumira mpira mwewale nnyo okubanga mugoberera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.